Right Honorable Robinah Nabbanja ayingidde mu byafaayo bw'aweereddwa obuvunaanyizibwa omulundi ogw'okubiri okukiikirira mukamawe ku mikolo gy'eggwanga egy'abazira oba Heroes Day. Nabbanja okutuula mu ntebe eno olwaleero kyavudde ku Pulezidenti Museveni okuzuulibwamu obulwadde bwa COVID-19 era ng'alina okweyawula ku bantu abalala. Ku mukolo gw'okujjukira abazira ba Uganda olwaleero ogubadde ku kisaawe ky'e Kasaala mu ggombolola y'e Butuntumula, ebyokwerinda bibadde binywevu ddala era nga bitwalibwa abasirikale ba SFC abakuuma omukulembeze w'eggwanga. Abasirikale bano batera kubeera mu bifo ewali omukulembeze w'eggwanga oba ewali abamu ku bafamire ye. Nabbanja atuukidde mu bitiibwa by'obwa pulezidenti era oluseregende lw'emmotoka ze lubadde lukulembeddwa abasirikale ba SFC ne bannamawulire ba pulezidenti batambudde ne Nabbanja olwaleero. Ono asookedde ku kijjukizo omwasibwa obuwangwa bw'abantu abaafiira mu lutalo e Butuntumula era yaniriziddwa paleedi y'abannamagye wakati mu kumukubira saluti okufaananako nga bwekikolebwa ku mukulembeze w'eggwanga. Atambudde bukolokolo okutuuka katuuti kano era mu bitiibwa ebingi bayimbye oluyimba lw'eggwanga okufuuwa emirere nga kw'otadde okkuba emizinga. Nabbanja ng'ali wamu n'abakungu abalala oluvanyuma batadde ebimuli ku ntaana eno ng'akabonero k'okusiima n'okussa ekitiibwa mu bagenzi abagalamidde wano. Newankubadde ebipande byonna bibaddeko Pulezidenti Museveni ng'atuuka ku mukolo, abantu tebalemye kuyimbira Nabbanja buyimba obumususuuta. Amaze okwanirizibwa abakungu ku mukolo, Nabbanja ayolekedde weema gye baamutegekedde era oluyimba lw'eggwanga oluwedde nakkalira mu zaamugula ne bamuleetera n'akameeza ng'ak'omukulu. Bakira aboogezi boogera ng'eno bw'awandiikanga n'obwama buyitiŋŋana era wabadde wagwana ebbaasa abadde azisoolayo n'azigabamu. Wabanga abasasudde omusaala gw'omwezi oguwedde. Omusirikale ng'alayira nti muzeeyi alikuwa hapa ntakufa na aduyi, ekitegeeza nti muzeeyi abadde wano olwaleero. Olumuyisa okwogerako eri abantu, Nabbanja agenze bw'awuubira ku bantu nga yeetooloddwa abasirikale abali mu ngoye eza bulijjo ng'abatera okubeera ku mukamawe. Era mu kwogera kwonna babadde bulindaala. Ow'amaanyi ennyo okuva UAE. Investa munene wa amaanyi era tuli naye wano. Mbadde nsaba muwo omukisa nga sinasoma speech ya president. Omukolo agufundikidde na kugaba midaali egimuleese n'akatuuyo era zibadde zaakayita mu ssaawa 9 ne guggwa buli omu n'alaba eri amuleese. Officers with long service years with a clean and uninterrupted service to the force. The three awardees who have been duly Kyokka ono emmotoka yeebadde ekuumibwa abasirikale abakuuma omukulembeze w'eggwanga era bagigoberedde n'emisinde okumala akaseera nga bwe bateekwa okukola ku ya pulezidenti.